omukyala okoze essaati yo n'agigolola n'agiteeka ku hanga esobole okubeera ng'onaagikozesa enkya, yandibadde akikola olw'enkolagana gye mulina n'okwagala, nga takikola lwa buwaze newankubadde okusindiikirizibwa. Era tetuwasa tukolerwe ebyo, kubanga osobola okukoza essaati n'etukula n'ogiteeka ku hanga newankubadde nga mukyala wo si yagyozezza. Ate era naye bw'ogyoza tofa. Sinnalabayo musajja gwe balangiridde mu byafaayo ng'ekyamutta kweyoleza. Ate ekyokubiri, osobola n'okutwala ewa ddobbi n'akwolezanga. Waliwo engeri nnyingi ez'okwoza essaati n'egololwa nga mukyala wo si yakikoze. Olw'ekyo tokimubanja, era tomuwasa kukola ebyo kubanga wali obikola nga tannaba kujja. Ekiba nga bamuwasa kwoza ngoye ate nga wali oyambala zitukula nga tannajja, oliko ekikyamu. Waliwo ekyama ekiyitibwa okwagala ekiressa omusajja kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we ne bafuuka omuntu